Wonderboy UG gwe mukutu wa YouTube gw'oliko ogukutusako amawulire agali filtered, ate amawulire agasengejeddwa obulungi tugekenneenya. Ago wena eyasubscribinga ku mukutu guno, tukugamba omulimu gwe wakola gw'amaanyi. Vidiyo zaffe zibeera nyimpimpi, kyekisooka. Akyakubiri, zibeera n'ekifaananyi ekinyirira. Akyakusatu, tezitwala data. Ne bw'obeera olinako obu 40 MBs, 30 MBs, osobola olaba vidiyo zaffe nga ssatu ne ziggwako bulungi. N'ekirala, nga tetunatandika story yaffe eno eya Winnie Nwagi, kubanga bino ate, anyway, munnange, bw'obeera olina omuntu gw'oyagala tuwishinga amazaalibwa amalungi wano ku Wonderboy UG, osobola okubeera ng'okozesa WhatsApp namba eyo n'osindika details z'omuntu gw'oyagala tuwishinga amazaalibwa. Ffe ngano nga Wonderboy atwasazeewo okukikolera mmwe basubscribers baffe abalungi, akozi mwe fan base yaffe abutereevu. Winnie Nwagi, mbadde nerabidde ne kano bambi. Atulina omukutu gwaffe omulala ogwa YouTube gwe bayita Vic Exclusive, era nga nagwo kutuusako exclusive interviews, so teweerabira okukwata ku pencil subscribinga ku YouTube channel eyo bagiyita Vic Exclusive. Link yeyo gyentaddeko ku description. Winnie Nwagi simanyi oba ayagala tukole ki oba kiki kyagenda amaaso n'okubeera ng'abala. Yatadde ka video kano. Sikaleese ka video kano kubanga njagala okalabe, wabula nkaleese ka video kano nga tukakompeyalinga ku video obwasooka Winnie Nwagi bwe yagenda maaso n'okuta. Agambye ku ka video kano, "Nkola byenkola okulaga abalala bye batabalaga." I don't know whether ku nyambala ya Winnie Nwagi agezaako kutulaga ba Desire Luzinda bye bataatulaga, naye ate Desire yatulaga okusinga ku bino. Ekyo kyekisooka. Twaligambye agezezzaako okutulaga badorini kalevani, badorini bye bataatulaga, neera Winnie Nwagi still abitulaze. Ajjukira gwe Winnie Nwagi, bw'oba tewalaba ka video akasooka, waliwo ka video akasooka agenda ku Vic Exclusive ku YouTube channel eyo, nako ka video ako nakateekayo Winnie Nwagi nga almost ali naked. So ka video ako twakaanalyzinga ne tukolako bulungi story. Kati ne kano ne ŋŋamba kankabaleetere wano ku Wonderboy UG nti Winnie Nwagi bw'abanga musically ayagala kutwala kintu kino kweno level, twagala gwe nga gwe mu comment yo otugambe nti aa, ensonga eno eya Winnie Nwagi bwe ŋŋenda maaso n'okugiraba okusinziira ku brand ye Winnie Nwagi. By the way, bwe mba mujjukira engeri gye yajjamu ku kayimba ke waziti musawo, something like that. Aha, so muba mujjukira Winnie Nwagi engeri gye yajjamu bulungi nnyo wano mu entertainment, enkuba eyasinga okutukuba yali yatukubisa nyambala. Kati ndooza agezaako okukuuma brand eyo, naye nga bwe weetegereza ebifaananyi bino Winnie Nwagi, aha, kati ebifaananyi bino ke ka video kali. Bw'oba wagenda maaso n'okalabako, osobola okuŋŋamba nti wakalabako. Bw'oba tokalabangako, era mu comment otugambe nti aa, kano ka video sikalabangako, then ffe tujja kuba tukudirectinga butya bw'osobola okufuna akavidiyo ka Nwagi ako. Waneeno oka ku Wonderboy wekikola, tukugamba bugambi, bw'obeera mupya ng'obadde olaba bulabi vidiyo zaffe, mukwano, subscribinga ku YouTube channel eno, ejja kubeera ng'ekutuusako amawulire gonna ge weetaaga okubeera ng'omanya. Ate era ne Vic Exclusive zonna zikolaganira wamu okusobola okulaba nga ggwe eyasubscribing ofunira ddala ekisinga. A Vic Genius, the songwriter, I sign out.